Ekituuse ku muyimbi Dr. Jose Chameleon bafani be bonna bali mu bweraliikirivu ate wali ku Freedom City basatu bafiiriddewo nga kwe kubadde n'owoolubuto. Nsonga ziba z'amawulire ate ye omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni naye saidi ye agaanye ebibadde bitambula nti yalonze gavana omupya owa Bank of Uganda. Ate masao ngenda kuba nkulaga omukyala speaker Anita Among atali bothered eyade nebya munne okubanga yasobodde okuzalira magogo omwana owokusatu. Nsonga ziba za mawulire era nga mtandise n'omukyala ono speaker Anita Among. Omukyala ono ye yavuddeyo yadde byasirculatinze ku social media nga omukyala owa magogo owokubiri bwe yazadde omwana owokusatu. Ye yavuddeyo n'agamba nti ekyo kituufu naye ye ebyo tebimulya akimanyi bulungi magogo bawe era amwagalira ddala. Ensonga ezisigadde yaziise background noise oba bamuzalidde oba nedda naye olunaku lwe lugenda kutuuka naye asobole okuba ng'ate asuulawo omwana yenna gw'anaaba amusuuliddewo. Mu nsonga endala ate ekituuse wali ku Freedom City kwe kuba ng'ate waliwo akabenje deka busa akaaguddewo okusinziira ku bantu ab'enjawulo ababaddewo nti abantu bano bambi mubaddemu n'omukyala ow'olubuto ababadde bafunye akabenje naye ng'ate era afiiriddewo. Era nga makya ga leero wali ennamasuba kumpi ne Freedom City accident eno yabaddewo era nga basatu bafiiriddewo on spot. Era mu mbeera eyo kino kigenda eri gavumenti okubanga yalemererwa okuteeka security lights ate mu masanganzira gano. Ate wetuddako mawulire gaffe amalala go ag'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon ye nga ye embeera ye yeyongedde okweraliikiriza abawagizi be. Omukulu ono buli lukya agenda asebengerera agenda akugga. Enkya ya leero yagenzeeko na meetinga abakulu aba National Water ayina ensonga za discussingako nabo naye ku katambi ke yalaze ate bannayuganda bavuddeyo buli omu ng'ali ku tension nga bagamba ekituufu Chameleon ki ekimumalawo omusajja yenna akoze nga bw'okiwulira yenna mutini yenna kwegamba n'empewo eyinza okumusuula tebamanye ki kinini ekimulya. Osobola otuwa endowooza yo webale kwekumira ku Projourn Media subscribinga ate tweyongereyo. When you go on your Instagram and you type in yuga, you can bring Uganda, you can cut it out and bring yuga.rents. Make sure you add the S. And when you get the prints, go to the account, select the account and follow, kindly follow, kindly follow. Thank you so much. Thank you for the following. I appreciate it. Wow.